Bukala Sagwika Uchokoleji yatandikibwa ku mulembe gw'abafuzi b'amatwale mu mwaka gwa 1920 ng'ekifo kye bamereza mu Pamba. Okuva olw'ekifo kino kize kyeyubula okutuuka olw'ekyafuuka ettendekero ly'ebyobulimi n'obulunzi. Mu mwaka gwa 2018 ettendekero lino lyatandika okusomesa abayizi mu nteekateeka empya emanyiddwa nga Competence Based Education Training oba CBET Curriculum okuwa abayizi obukugu obwetaagisa. Nze nali mu India okumala omwezi mulamba ne bannange nga tutendekebwa ng'egisobola okuyigizaamu abayizi bano. Ensomesa ey'engeri eno abayizi bagamba nti bayambye nnyo okwongera okuyiga ebikwatwako. Choyize eri mu kibiina osobola okujja wano n'okitunulako katugeze bakugambye olina okulima ebijanjaalo bino mu layini. This activity is helping me become a better person. Because you know here every day you wake up you come to the farming. Mu nsengeka y'ebyensoma eno gavumenti era eruubirira okulaba ng'abantu abataasoma kugenda wala gamba ng'abaawanduka nga tebatudde kya musanvu basiniya ey'okuna baweebwa omukisa okubaako ne kye bayiga mu by'obulimi n'obulunzi eri abo abaagala. Akulira ettendekero lino Gelvin Kisololule agamba nti enteekateeka eno baagitandikako dda nga balina ebibiina by'abalimi n'abalonzi nga kw'otadde bassakinnoma bye batendese. Waliwo abava Gombe eyo, waliwo bakyabumba Farmers Group eva Butuntumule eyo, waliwo abava e Kampala, waliwo abava e Mukono, tugendayo ne tubasomesa. Wabula ono agamba nti okusomoza kwe balina nti abamu tebalina busobozi buteeka mu nkola ebyo ebibasomesebwa. Tino bw'oba oyagala alime kasooli ekika ekirongooseemu okugyako ng'omuwadde buwi naye aba tasobola kufuna kika ekyo ate ng'abantu bangi tosobola kuwa buli omu kakati naffe tulemererwa ne tukoma ku kyakubawa buwi magezi. Ono era agamba nti kati abayizi abamu tekibeetaagisa kumala budde bungi ku ssomero kubanga era baatandika n'amasomo ag'ekiseera ekimpi naddala eri abakozi. Twakamawo okusiibula abayizi ndowooza babadde nga nkaaga abajja ne basoma nga baagala kusoma ku bya bulunzi. Bava saidi zeno ngoma abo twakamala okubasiibula eriyo bali abajja nga bo baagala bajja kugamba nti eno naye tukola tutya sayireji abo nabo ne tubasiibula. Minisitule y'ebyenjigiriza ng'eyita mu nteekateeka emanyiddwa nga Uganda Skills Development Project yaddaabiriza ebizimbe ku ttendekero lino nga kw'otadde okussaawo ebipya n'ekigendererwa eky'okulifuula ebbanga lyo ly'ebyobulimi mu ggwanga. Lola agamba nti bino nabyo ttoffaali ddene nnyo mu kubanguyiriza ku nsomesa y'abayizi kuba kati ettaka nga tebannalisimbako birime basooka kulikebeera mu laboratole. N'olaba kiki ekibula mu ttaka kakati kino nakyo abaana kibayambye nnyo nti kakati tebatunulako obutunuzi bwe bati n'agamba nti awo wano wabulawo maniwa kati nga gye tulina gye baatuwa fasiti gye baatuwa n'olikebeera n'otegeera nti mulimu ekigimusa kya nitrogeni kyenkana bwe kiti n'otegeera nti mulimu ekya fosferasi kyenkana bwe kiti nakavundira bwa yenkana bwata akola ki ali mu ttaka. Nadala 2016 we nakolera certificate yange ojja kwesanga nti twabanga n'abaana oba twafunanga okwemulugunya kungi okuva mu baana nti aluusi abaana bagamba tukola bingi naye tufuna okukwatako kutono. Baana twemulugunyanga nnyo olw'ekintu ekyo. Omuwendo gw'abayizi ku ttendekero lino gwali nnya okuva ku 1400 ensengeka y'ebyensoma eno empya tennatandikibwawo okutuuka ku bayizi 2200 bye balina mu kiseera kino. Habert Kamoga, NTV ku ssaawa emu.